ku mugenzi Segirinya ne ombaka Alan Sewanya nawe babasibira tujjukira bulungi nnyo kirungi babasiba ndi mulimu guno gwa mawulire era basoko kulabikako bajja bali mu mbeera ya kuwenyera sijjukira ne Segirinya waliwo yalagira ebigere nga bitandise okugira eno okuvunda eno mu Montobo naye nga ali mu kooti balinga bakyali kuzuuma ebiseera ebyo nogamba nti bwe babakyaliranga bayogeranga erinnya ly'omumyukawo nti omumyukawo yatusiba nenzijukira ekirungi ebintu ebimu muno mbadde ssebo mbeerawo nga bibyogerwa zijukira press conference zaali oba ezaali ziggalawo ezimu ku yali eggalawo omwaka oba okuyingira omwaka nogamba nti waliwo omu ku bakulembeze mu NUP nga tebannaba kukwata baana ekalangala eyasisinkana omukulembeze w'eggwanga mu kumusisinkana ebyaddako abaana ne bakola ki ne bakwatibwa tukitwale nti era embeera y'emu nali mu church oli mu church okay yeah otegedde gye ndaga esebo well first and foremost njagala omanye nti abantu bonna njagala omanye nti omulabe waffe nga bannayuganda ye Museveni ne mutabani be n'abo bakozesa era bw'oba olwana ne mulabewo okonsentratinga ku mulabewo sigamba nti bano bakozesa oleme kulaga nsi oba bakuba mutoki nti bakozesebwa ne omulabe waffe ye Museveni ne mutabani we n'ebiseera bingi akozesa n'abantu baffe anwali ng'omukulembeze bingi byemmanyi bingi ebintuukirako ebiseera bingi nesibiwa focus kubanga njagala nnyo okuwa amakulu ebyamakulu ebimu mbima amakulu newankubadde ndowooza nti byandibadde bituufu okwogerwako so bingi nnyo ebintuukako byesoogerako byendeko obulesi era eyo ensonga nagyogeddeko lwakuba Edi Mutwe yakwatiddwa nga njagala to creating a light era buli kimu kibeere in the open Edi Mutwe nga tanakwatibwa Baganda Baffe Smart Wakabi Akirewo Kivumbi ne Gaddafi Mugumya bakwatibwa batwalibwa e Masaka bali basoose kuwambibwa ne babuzibwawo ennaku eziwera twabeekangira Masaka nga bagamba babatute ku musango omusango ogwalopebwa bannaffe betwalinga nabo mumwali omubyuka wange ne mbako wekimanya kabonera n'abannamawulire abeegattira mu kitongole kye bayita Greater Masaka Journalists Association n'abakuumi b'abannaffe abo nga bagamba nti abakuumi bange babakuba bwe twali mu kuziika well nalina abakuumi baffe ku lunaku olwo era twavaayo nga tewali situation yonna ebaddeyo naye era nkakasa mwe bannamawulire mwali mu followinga naye kubanga mmanyi nti bannabyabufuzi baagala nnyo wabeerengawo clash ebiseera ebisinga sibiwa attention naye bannamawulire baloopa kyomusango nti abakuumi bange bababyeko esweta n'essimu nayagala nnyo okufollowinga up naye nemuzuula nti Smart tiyagenda nakuziika eyo Smart Wakabi tiyaliyo naye twalina Akirewo twalina Gaddafi twalina Edi n'abalala we nenjagala okufindinga out naye ate bwe bakwata Akirewo SFC bwe bamukwata na drone ne bamubuzawo ebbanga n'amala n'alabikira Masaka nenga maama bimasaka bakwatisa drone zibawambisa drone kakati mutabani wa Museveni Muhoozi bwe yawambye Edi Mutwe n'amutulugunya ebbanga eryo lyonna abantu ne babanja Edi Mutwe nga talabika paka yakiriza nti nze mwina ndi mumutulugunya of course pressure ne mountinga nga bulijjo nti basaawo ekisango kati musango ki bwe bankwata nga bantwala Luzira baleeta gwa OTT we twekalakasa nga tuwakanya omusolo ku internet ku mulundi guno ne baleeta musango ogwo so okwata Edi Mutwe Muhoozi n'amutulugunya ate n'amuleeta n'amugamba nti amukwatidde ggwe amuleese ku musango gwo kireetawo question kulaba nti ate kyatusanyudde
abamu ku bannamawulire b'e Masaka naddala abakulembera omwami gwe bayita Magembe yavuddeyo n'abyesamba n'agamba nedda